mu byonna Yesu bye yakuwa by'osobola okulaba waliwo abantu abaliko omwoyo nga bw'oyimirirawo asobola n'okulaba omuzimu ogutambula gukuwerekedde bulungi nnyo nekyogukugambye n'ekiro kye wayogedde jo twafunye waneno omuwala nali musabira kawyaja nagamba nina ekirooto naye nina omuntu ankozesa ekiro ne mugamba kati Yesu nanyingiza mu kirooto omuwala neyebaka omuwala n'azuukuka n'amulaba ne mugamba genda Yesu atugambye omuntu oyo yennyini ogenda mulaba mugamba katono omuwala yazaala nawe obujulizi nasayisa nemmere olutuko ina nagamba mami enjo nabadde mu kirooto omuvubuka n'ayingira nga kizikiza muzimu n'agulawo nalwanagana nenangamba nafuluma nensaba nafuluma nangamba wampa mafuta nengesiga bwe batyokka mu kirooto mwe yakikoledde nangamba nekufuluma nekutambula negenda ekityoyogedde ddala ky'obuuzizza otuka nekutunira we ati negamba mukama yangambye nti nno wafiirwa omwana mukama atugambye nti nno watta omuntu mukama ngambye nti nno olina oluzaalo bweru tiri owasiba wagende waneiba nokwega byonna abijjayo waliwo avudde wano mubuuzi wasu ye agudde ku ttaka nagamba Yesu kolanga bw'oyagadde neiba wakola bwati nebwati wayibirya ku neiba n'omuvuma ebigambo bwe biti neiba nakola bwati nebwati nebwati kati ebyo byonna katonda abyogera n'atulaga ositiya namundaga nandaga omusayi gwa Yesu n'asitula ekikompe n'alaga abayigirizi 12 n'atulaga ku musala byonna nga bayibu katonda bwe yabyali byonna katonda andaga New Testament byendaba abantu abo bavaawo bakkiriza ne badda okusinza oba yonna gye bagenze bwe bagenda ate baleeta balala olya mugamba sobodde tukamami enjo amenjo mugambire kino nakifuna kati gendayo omunyonyero omuntu bwe bati yakusindisa bamu ne bakomawo ne baleeta banaabwe nti Yesu akoze ebirungi olina ekintu ky'oyogedde omusaayi gwa Yesu tebaguzanyira okusooka okwo kw'oyogedde abakatuliki balina ekizibu ekyo kimu abakatuliki otyo abakatuliki babeera basaba tebamanyi kusaba nsaba gy'oyogedde staff ali mugulumirembe maliya ekitiibwa kiba ekya paatiri nzikiriza katonda byebyo novena naye katonda bw'atuuka n'akuka mukyobola banga bamuza mami enjo oli mukatuliki oba oli mulokole naye nga temutabula bintu nze eddiini gye nkuliddemu ya bukatuliki naye atula obulokozi n'esigala mu ddiini gye ndimu naye atula obulokozi abasiraamu bazze wano abayitirivu ayatula n'ayingira endagaano y'omusaayi gwa Yesu n'atambula ng'asaala kubanga kyayo ayingidde endagaano n'amugamba Yesu nzikiriza olwaleero nkulembera abaana wano ne tuzaala naye nga siba musiraamu kubanga mu busiraamu chapita ey'okusatu vaasa na munnya paka kwa 5:5 eyogera nti Yesu ye Masiya amina tendo Quran echa mpakanya nga kuli bikulo gisome amina Yesu chapter 3 mukama atugamba nti okwatula obulokozi tebukujja gy'obadde tekimwana kwata sapuli if you don't want the rosary I know the goodness of the rosary kubanga sapuli egimanyi obulungi bwayo ate ekikompe ekimanyi obulungi bwakyo kuba kindaganandaga ostia kakirimu bulokera nga kyanoamba enjolo kira okwogera ku ostia body of christ tekisoboka kugamba ate gw'oyagala kukola ki eyo yeddiini ye Okay, that's why Jesus is into Christianity because he's Christ. He's Christianity. Mbadde nkugambye nze bwe mba nsaba sapule bwe gwayo obulungi bwe nti ebikolwa byange n'embimalayo nteekako additional personal prayer oba individual prayer kyemmanyi ngenda obutereevu so ekyo ky'ogamba abakatuliki nti bw'omala mirembe Maria tokuba kabonero ka musalaba ogw'omu buliri oyinza omugamba nsumulula nyweza kubanga byonna biri muggwe kyobala banga bagenda ne bagamba nti nno lwaki asabanga abalokola ate nga mukatuliki ne magamba temumikisinga wano bintu ekintu kyetwogererako it is only one person Jesus Christ buli muntu wadde bwogera nga bw'aba ayagadde lyerinnya lyetuba obulokole tebuliiko nti bwagundi ate Yesu taliiko nti gundi agenda mumulwanira bwe yeeyolekerwa wa mami enje agenda kweyolekera Russia yeeyolese tatubulidde mizayiro aba gyali n'agenda ekata e South Africa ekiriyo obwavu obuyitirivu mukama bw'atugamba gyali abulaba kati mukama yeye mawanga kati mukwata sapuli n'osanga ntudde wano ndi mirembe gyange nyinza okutera sapuli mulago nenjiteeka oba wano wansi nentandika ate nsaba enyenjawulo nemugamba kakati mukama andaze Yesu aŋŋambye nkugambe andaze omuntu ayingidde wano talina luzaalo nentandika kitaffe ali muggulu nemala okusaba kitaffe ali muggulu mirembe Maria n'ensirika awo nkozerewo ki ate wali mugambe Yesu jangu kabaka w'enzaalo oli kabaka w'enzaalo
muyite ogenda okulaba kabaka nga atuuse oyo yennyini yimirira wano ozaaze muteekemu abaana basatu omugambye oyo musajja muzibu abira ttendo abikola wano n'ayingira nemugamba genda Yesu agenda tuwa oluzaalo bebi ne bamuleeta nembagamba olaba kabaka kyakoze waliko amaanyi ageetaagisa waliwo ekisa ekyo ekyetaagisa n'omugamba Yesu oli lwazi oli kabaka w'abakabaka oli kabaka w'ennyanja omugambye gw'ensulo alwana entalo n'aziwangula. Mimi's Glam bebakola makeup ne nviri ebiri classy with quality. Balina owabagole n'owabuli mukolo gwonna kabegwa yagala okushayina obushayinyi. Basomesa makeup n'okusiba enviri z'abagole. Basange Kwaruwa Park Plaza, Room CB157 oba bakubire ku 0702-004327. Mimi's Glam, eyes as you like it. Nga katona yebira about the rider of the white horse, because he's the rider. Ate ye, mkama wabata, ata nikotubu, inoburu njibwe. Ya, mkatoni cha dedi na alata horas. Nero mani unene, kukama wajetu kubida noza na wakadika na kukuma chakri baku wako, masi, gina kutani, kama gambo yu mwana mani Yesu. Yesu wa muma, ni muru uti. Polida, ni inga ya garanyo kumuana. Ati mula angida, tupa nyiti bebi. Bosi, baba angida. Baba be banka. Baby, mulungi nyo. Sibo fetu. Katunula ne baba ayogera. Kabaka wa ayogeza mutima munda tayo sobola kuogeza mulimu wako kuanga ye mtu kili fuke gamba tay. Sibo limu baya vere mali mbira naye. Ye badala. Eh banango ni mulungi. Amanyi ga mujulo bwa kabaka katonda ya mu bwa kabaka bwe guru nsi. Byonna ne bimujula. Yante tayina malala mwana watu. Anti abera unga asiri santi wa mirembe mulangira. Ayogera mpola mpola tebu ayogera ayogeza mutima munda. Teba mububu ukirako. Bani mangi. Tola nanti miza ile edina amani. Koli ye miza ilo. Oina kujia mpola. Obato nalatuka amanya agamujude oyogerereri. Ngari wanukuba mulangira. Muna ngo mulangira. Mulangira oyoka baka wabalangira. Atuwa mulangira teba beri iti bulio mulangira. Abi omtaba mulangira. Mbaba oru yo. Yesu ya agabo mulangira nobu umbeja. Yunga bibi. Zeya nyamba. Mumbeja ni manya nti abambeja mbeera nsobola okubeera nabo. Amina tena. Eee. Amina tena. Biki ebirala by'olina okutugamba ku Yesu? Bingi nnyo. Tebiggwa maloja. Bingi nnyo. Uganda ayagala ebaziwe ebibala. Kubanga Mukama atugamba it is the pearl of Africa. Abantu basime ebinyeebwa, bannange kasooli wuyo, bannange abazise ensi yaffe aleetemu ebirungi. Atulaga cotton. Anze kulaga byenda bye. Yesu atugamba ekyuma kya cotton kyali kitambuzibwako edda abantu abaali ab'edda. Edda naye ng'abantu abo abaali ab'edda banyambala mpale wetatengane naye nga balina enviiri nnyingi nnyo bwekale nga nacyo. Naye kati Mukama atulaga kala eri ku kyuma ekyo eringa erina certificate oba ng'eringa erina endagaano y'ekyuma ekyo ng'eringanga abantu abali mu kyuma ekyo si kya bwannannyini bwakyo. Gaba chili mumu buchamu. Yes. Okay. Katika Mukama atulaga nti ekintu ekyo kiringanga ekyagabibwa oba ekyatundibwa ekita atulaga nti kotoni wasituka okubanga kotoni bwe babanga yandi badde asigala mu Uganda n'akola blankets waneno n'akola amasweta asituka atabuka mu bbanga wuna agenda walala kubanga Mukama atugamba edda abantu bedda bayi okay Mukama alaga ebiseera byali byobote. Tuatu mwakejo 45-60 nije Mukama atulaga baina nge mifaliso jako zesu wanga kotoni wa Uganda sweta ne blanket wale blanket zibako zesanga Mukama atukaba ebisele ebyo Mukama atuzai mukala atuzai black and white na atuzai ebisele ebyo kati Mukama atugamba tebichi afuni bwebyo kubango sobolo gena nungule sweta atenga wana mu Uganda sobolo kukula sweta na iti uteche aluotu yiyanji yeso Mukama atunyeza temekuwa watari kuhu good Mukama atugamba chintu chuntule mtu chogere kwa amasanyalaze damu wale uwe stowa ringa amasanyalaze na ya amasanyalaze kwa Mukama atugamba watsi zago ziringezi kendera yes yes Mukama atugamba amasanyalaze ga kendede amasanyalaze gega bye wegati. Bajituwa a fuse. Awandi se chikambo fuse. Anti biyena babi yengugamba. Ani kukaji ya sunze mwaga na nagira u katikati. Sibi mbina bila badu di katia duizi zamu. Fuse. Fuse banaji. Yungina kuchintu nchikugamba. Batu ba chitegira. Fuse yiye kama sanya. Ege na kula mtu kumepe. Yako zi. Zuuu.
fena mtuzikida. Eh. Ama senyalaze nekagenda. Bagenzo kudamu kubanga kibagala bapampige. Tuwake. Ngati tucha asumula kuyaka. Urenso unga. Yaka awedeko. Okay. Ayo vila kuyaka. Hmm. Hakati yaka sina wengine bitani kumbitabla yaka na bidada. Oba. Anyway. Musana kwa. Yes. Mukama atugamba. Ama senyalaze galinga agafa. Gafa mumazi. Negabuguma. Negaduka. Gahina we gagena negestuwa ni ngani. Bagatola kwa ni mayanga. Tugabideko guonine. Tugabidako wanane. Tugabidako ni mkama atuwa. Gagena kuzikila muyugano. Mnute chiba anga wo. Na adagaba president wano. Bana. Ngate chiba anga wo. Masanyalaze kubanga. Gakende doktuka kwecho. Gagena kubwa kumunudu. Zo. Eh. Ntiringi ndi njogere na aba umimi. Bagambe damu muzikwate kwate mwawe. Kati mukama atugamba nti no bayama zinafu. Mm. Pressure, yes, ajise pressure. Pressure eri low, pressure teri high. Okay. Kuba amazi okubanga masanyalaze geyongera bungi. Nini nga te damu tutuzigula obuli olukya tuyina yeka ruma tuyina isimba. Mm. Ina Owen Falls. Owen Falls. Fabatu katuyina na masanyalaze nga manji nokusinga. Owen Falls dam. Hey. Kansoke Yesu anziziza inambuza nkubuze bwali myaka ena ku munana nazayo 12 damu wekuba bwe yakuba ku myaka asatu bwekuba ante yobwe ya kendera ni tuzimbe nda eri eri nacho yali nacho ali manyiga katonda mukama atugamba amasanyalaze gakendera kagenda kendera nanyi badamu ni bagakebera obungi bwe bati bajjagala banga speed limit yago eri low. Nuri ya li hai nyo. Nga tusobolo gagi ya beda ko Kenya, netuga wake Tanzania. Mm. Nga manji nyo. Nekati gatole wako. E, nega sasa anyizi wako ye gati. Mbaga gabida keno, neno, neno. Anasenyaze power yago nekendida. Mm. Nani nateno. E, aine chidala. Mbindi tibibu. Yesu, mchombo zanga Yesu ya tukule. Kastomo zano mungama kakati nisaba mkama. Atukundi de chibucheti neno kundapo mkama. Yaga nisebe, leite ya mkama, yaga la chichi. Kupao, au wenyini wakulu nyao, kunsiwe ino kubela. Kupao, bewekede mnabi bitu tisa tisi za katulu. Pasa nyeleza gagenda kufako. Fetuwebo za tukilewa. Yati Yesu katesawe na batu bamba. Ndili tisaje, tusaletu mkama mkama. Yonge lo wanilide. Uchimani ndini na batu baso wolo kusaba. Nungani wakunda mkula wa mazdi mgefu. Nyanya ngelongi la speed ya mazdi mgamba. Sala. Sala ilimu amani. Sala ilimu chigambo cha katonda. Kwa magambi ya mamani kusoma novena. Masu kuta rosary. You pray the rosary. Mzo kwa matuki na kusoma sapuli. Emilundi musavu. Enako musavu. Kusawa musavu. Mukama na atu gamba. Rosary ni mjiduka nga tusabide chintu. Echo burunji wa guanga. Netuwa nga tusoma mukama watu gambi. Ensi ya fiyeta goku baziwe wibada. Ebilundi. Usanga matu nga bali mchalo. Nga maina mataka. Nga mataka gafe. Tuweta aga goku vedanga. Ebilundi. Ebilundi. Ebirungi ebigenda okuvaamu bijimu kwega mchika mnoga matino omuntu asimbye Yesu andaga entangawuzi. Nganyinji nyo. Entangawuzi takalia Uganda kunji nyo. Ebinye wa nifayo nebibara kunji nyo. Kati mkuma tukama. Niba hivyo kusoma na sakara mento msambiti wa gamani. Bagamani. Amina Yesu. Haba katuichi. Haba kule mbeze ba fewa na wabu bakaji. Mbwetu wazi. Ba marara. What was woman? What was the woman? Nobody to enable you, Savano Gamma. You're not going to be looking at any neighbor. No Jamas of Gamma and wait towards that. No Ginaka were priest. But you cook in a coma father. I've claimed as ever, Fabano. Hey, you're not coma father, and your father and Gamma in Savon Savia, Consabon Moody. In Savon Kama noisy, in Savon Kama and Panidi. I'm a lot of Japo Bezamunim, but you are a grave moon of Bango Limon Junior. Tawagamenti zeni na sente sifu na mawe runti nzendi chino. Hori ni mtu kaya urunji nino gina mchache. Wenzo gina mlago parish yino wanaweri. Noga mangenze wa mami enjo. Noga mangenze rubaga ngenze. Chua mirembe. Noga mangenze bukalango. Noga mati ngenze. Ni wafu waliye chengira baje. Amina Yesu baje. Na yuku singa baje le dala wanukua Yesu ayogere la wanu. Amina te. Ate elje ndi mrepresenting. Amina Yesu. Ate mungambi la dala akuli. Watu wa imi la ayogere la dala vyo. Navyo ya gara navyo gara navyo kugamba. Nova ungo limo mativu. Ninga hawa ntuba na wakulembeze ba febo yogera kuba mativu nyo kugenda mmasabo okusingo okujawa. Hato mani stani na gamba duya kula kusipidi. Hei. Sitani. Hanti ne kugamba na ndevisi kwa hawa ntubiba ina ni Yesu. Hei. Yesu wa ampola ampola.
Hati wa mirembe mlandi kwate bintu byempola mpola kulindirira omutima gogo ne kusoka kwa kalakaka ne gwaka kala zombi bayimaza ayagala omutima gogo ake kisachi abantu ne baga kale abereyo ne kisachi bagenda mugeyena afeka tugende ategeyena waliyo mulire bagenda kuzikije basirije waliyo kuzikije basirije bagamba ambo bajja kugenda ne kisachi omuntu wasoke bayiwe ko buyiwe mubasoke baguyire we bati buzikire katika kubulire mbugo nasigara wo naba kande ko cha kaliro no uliro muyo nakaliro kasibidi naye kati guri guru mujja ngane bosaba eri waguru nebo italaza no mbuga mapereza kutondo lya mazi Yesu tawulirize abera yetu lidero mulangiro mbujo yo mbanyi Yesu wange era abanywe bobo bagamwe musaga ati na bayizo banyo mwenge nenga bamanyi katonda abajude munda ne waliyo omuntu olinga je Satani ya mukolina. Mjewa ni mtu oyo toyina goja into him oba into kano tankamu goja bulonji kwa katono. Goja kibi tunga biganye munda muye na gamba antambu de mkoze bulichimu na yensa betisacha kama nonya Yesu. Yesu wajatu ule munda. Ati wakutula muna kufuga yamba dechisoya yamba doko wagara. Mulonji nyo. Yesu mulonji nyo watisatendo. Eche semba yuchi nandu. Yesu takufuze nyo kumarake mirembe. Tagenda kufura Padre Pio. Padre Pio te yavako muchachi te yav paka kufa. Kakati. Ako kabuzo nange ndo za kampa de nangamba kamubuze tulabo bana aterebuka. Bomwa gale nyo. Ayo bese Chikichama kwa. Na wakati ya kachimpa kubu waka nga mbini mizabana. Ani mbaba haa. Na nagoburu njiwe. Ebi hundu nibimewe kakoneno. Nijupa yanda zina nechuondo chetikile chine chame. Nde wanini mwasasura na kutabula. Yesu watula na akutula. Mjena akufuga. Afuga vyona. Matochi asura kuva wana. Tochi asura kunya mwengi. Tochi asura kwa mbala lebo zina. Jinzi, jamsuti. Mjona katochi asura. Na soka kufura chaya gala kati. Ya kujamu kwe gomba kwa yona. Yona ya binji jamu. Siva mwenjume. Kajini singa kawoma. Kwa chili unyo. Tonyo ayo mumiro wachi. Nwa mgamba kugua gamba kugua bulunji buoburamu. When Jesus turned water into wine, it is not the same mwenye mutamiye. Angamba kwalo na yeye anywako. Ali ya gamba. Babi yogira. Yesu te anywako. Yesu mutukirivu mulungi. Ati mbu yaje yabira ngabantu mbu irabe mbu bisera byabwe byedde. Natwali na anywa na abantu. Embu yabanga na ine ende kuyenga bajimanyi te no ya mukama wafe. Ani. Yesu. Tasobola kuba mutukirivu mulungi. Omwengo ogwo ogulaba. Bonyo omwengo ogwo. Ngori musiri seno teka echupe munga osu. Uyizo kufumo kumutu echi gambo. Guku tabula. Usungu nebujanga waliwa kutele kadanga. Topla gango waliwa mireme. Ngori teka echupe edi ya Guinness. No yogeri labu liomuwa. No soko. Banange no mitu nebita kuka nzembi. Mani ya bitu wewe na Yesu ya binji jako. Nzika wesa no yoko vuma vuma. Yesu. Yesu murungi. Bugambo mwenye si murungi. Kati nze nareka abanyo abajema fumenze. Eee. Eee. Kwa kati wogana chotaburo hizo kutumula wanenota nika kuogela bintu bila. Eee. Nti mwawamfu mila mkomo nchi. Manjia mwogela kumange chitacha muka batitongela kumpani dida. Eee. Kaza I don't deal with the comments. Sina tenza kaza. Okay. Nze kastan tunulile chitacha na ukuwela huko nye tunulile vuzo biyombuza ni katonda chayo gila. Nchangamba Yesu. Kumanga Yesu mwju vya dule nsi yuna. Yesu natuta yongeze wako. Atibamu ungira ko yeye ya bionadi ya gwela munda muye tosobola kwenita ye tosobola kutamburanga ye era tosobola kufuka ye kwa yeye biona yeye biona tosobola kumwe yongereza wako Nacha Ebo bebo kabali ne dagala lya habo eritasembera yo mu kisenge tatambula bulungi ngo butagenda mugga okunyomebwa mu size ne action eyazala kongo olubuto lukyabuze eriyonja museke n'okugoba mugaba okugatta ke emimwe jaguba okusiwuka n'okuddugala ate nga balina yakapya aka habo akuze enviri za nacho bakubireko ku 0778088371 omanye ebisingawo Mujiringa bono gamba anti omuntu agamye mbo ate bano katuddewo kubogerera kuogera icho ogenda okogera. Mbono musumba na averi na agamba.
azuki za umufu. Walora vya yoko mtuwa amanyisi siwa ina chigambo jiba chijie chobu sumba nubu nabi. Mwenduwa haba kuba crusadio ni baga mwete na haba futga kuba zuki. Tuhuli angkula ngo kwa crusadio. Sili uli levyo saka nabi uyo reso mata yonge sebu akobyo nabi vye. Haba ntuwa. Mamuzuki za afukeye. Tasobola muzukiza muri nyireso elisinga amanya munore musajja yesigazo buyinza. Ubone pastor Nigeria yeyo sebumbu yazukiza ako omuntu. Na muzukiza nasituka. Ate na amara muwiche munafe byadda. Ari afanda matamaji mu yafa. Eh ako palazalo. Eh bubali bakola kalazalo. Mm-hmm. Oya bina musanduke na muzukiza. Kale wa kawike munafa. Eh byali bya kifere bitufu. Okay. Baba ngani pastor yo yafa. Ali kwazalira ko Yesu yebyonna God the Lord. Yesu yesigalizo obuyinza bwe nokwagala kwe. Olaba mukama nti esawa weno lebwampa obubaka nampa ko obunabbi binanga bayogera bwe batinebwe batisobola kukola kye yakola era sobola kufuuka kyekyo. Na yetu sabe kisache ne kituwaninya ne kitugabidira ne kitusumulula. Kati tusobola kera kumacha no ngamba muntu nti ayimiriddawo n'azuukiza. Mwama songu mazibe uwe katine gatu nula. Hei, naasituka na agoro kuka. Ngara azaru. Janange. Sima nita tugenda kubeda konga tutu usemu guru. Bete kike. Mboke genda kunyo. Mama, agenda yita hawa sumba zinagama. Elawa sumba beba mani. Ngabali mula inibuwe bati. Bagenda kuita hawa sumba na boba je. Atule wali Yesu nga kutenzoi. Yesu, Yesu galizoi. Chiri musumba sumba gulo na soko jakoye. Eche chitiwa chiche, ye nabi. Hela ye musumba. Kati wagevo ogena mguru nga baka mumusumba kundi ye muka. Ngato musumba atude wano. Sima jo bagena mtu nulida nga weze. Kati bobe itechi. Weza manyagawa. Chima ina manyagawa. Hati mginyali otu kwe chitiwa chi. Wei chitata gundi. Hei. Tinze tata nami aro zinze ndi wano kubali isechi gambo. Waite mami angel. Hey, nze kati no mami angel, angel wapita angel sina chengenda kuvako kuba muna Yesu yenda. Iye linya lyo. Iye linya lyo mulonje wange tendo wange kulanga boyagala kubanga bibi. Ogezo nti peke che chigambe echo. Uli omusajja asumbe munye nyala ya sumba mazi. Chokate basobola kuita pastor angel. Ayi emboke lyao. Hey. Okay. Hey. Omusumba Eh bwabyo gete. Omusumba ne babende bayita omuntu nti oli musumba. Hey, osumba ki? Asumba bantu endiga za Katonda. Endiga azisumba oba ali wazisumba? Amusumbirako. there are three pastors. Eh hey, kubango oyo. He owns everything. He owns life. Heaven and earth. Okay. He owns everything. He owns even death. He owns life. His prosperity. He's the goodness of life. His glory, his power. His knowledge, his wisdom. He glorifies heaven and earth. He gwemusumba chafu deriva jaja wagambi ave wamwe. Yabacha yo chata. Abo, mumusumba. Alinye linye kuba jaja ave. Yesu mulamu. Yesu wachisa. Na dayo na mkoleza kwa basi nagaba yogera ku ostia. Na tulaga ostia. The body of Christ. Ali wano. Nyezo kutumu yunga kusaka kwa latina kwa ostia. The body of Christ. Omugati guwa bulamu. Omubili kwe. Guwa muwendo. Omubili kwe. Eze nguwa de kansa siri mkamba Yesu. Nyambale chambalo cho omubili kwe. Omubili kwa Yesu huwa. Nse nagamba bantu, tetulinda Yesu magina kujanga yamba de suti nga kute briefcase mwa jewa nina akunkunatu ukewa nunine nga tambula ngomu. Nga mtukudewa nwana mwana. Nacho techinja kubawo. Techigenda kukola. Bate mwesu nze muka interview. Ayogere na monse yomo ya kole na monse yomo. Oh. Kole na monse yomo. Kati esawe na ayogere na momo yo. Atamuli na momo yo. Akole na momo yo. Agabidi na momo yo. Kuanga Yesu yivyo na. Afuge nse yomo yone yomo yi. Atukuli la monsi yomo, atenga tuli monsi ya mwiri, atena akuli la mwiri. Na msebile mna mgamba Yesu, mponye nwadde, na wanye nwadde, na jugumeza monsi yomo yi. Atenga tukuli de monsi ya mwiri, katibyo nabi ye. Ok. Obusumba kutubde mu ye, asumbe nwadde, wasumba kasa avuna manamu ita na mkora na mwita kabaka. Byo nabi ye, he is the kingdom of kings.
Ekuru lijie uinza uwetendu lijie kwa gala kukwe. Ola wane mizi mtejimu za njia. Kujetu kawade neji uwora. Neji kawa neji mwija mu Yesu. Neji kwalechi. Nee. Kati ya wita wa sumba la bisoke mtejimu wa viviku. Ok. Kati katuunzike dachi kemu. Tude mami enja tuweye sara. Egendo kubeira nga etugali yao. Mwumasigareko. Gwanonya abogezi boku mikolo okwanjula embaga birthdays graduation ne mikolo emirala jonna otuse Tokyo group bebanna abazze okuwonya embeera okufuuka ey'omuzizo ng'abagabo b'emulema kunnakatansisa okutali minyoonyonto bakubire ku ssimu z'olaba weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja otyo weewaawo mbasuubizza mu kugenda wali nti bwe tudda egenda kuba sala ngekolera mami enjoy ina ekigambo ekisemba yonga tonaba kutuwa sala nsaba mukama kuwangaza amen nensaba abantu bonna abali eyo abazze waneno nga balabye bulungi bwa kigambo kyokyolwayo ekya mukama nensaba mukama bwe basabanga bafukamiranga ne basabenga nga bakusabiranga bakusabirenga kubanga mukama abawadde obirungi ate mukama n'abawa obunnabbi bwabwe ye okiwulidde mukama n'abawa obunnabbi bwabwe simami enjo n'abawo yes kati mukama kyatugamba tino abasumba tebagamba nti nno si basumba tuyina omusumba asumba endigezo bw'oteera ku macha limited what he told me azimu n'akyogera n'agamba tino bw'omuyita n'omugamba jangu osumba ekkanisa eno let him come bwasumba otandika okulaba byayogera byendaba egama Yesu angambye oli bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti omusumba nambye omusumba ndaze naye bw'ono osumba ng'omusumba atambula ngakola ki nga yadde bali kankulabe bwozi sumba good ekyo kyenjagala mulinnya lya Yesu webakitegeera kyebava bafundikira nga abamu batulimba bulimbi kyekyo alemereddwa okuzisumba omusumba oyo mito mugambe jangu osumbe bwasumba asumba obulamu n'asumba endwadde n'asumba sirimu ne kan asumba omugumba n'azaala gw'amasumba ng'ozibiriza bwe batogenda okuddamu kolebanga ne bwe tunudde magamba oyo muŋambira ali bwe batini batinga mugamba yesu aŋŋambye bw'ati ne bw'ati era abantu bwe bagamba ti yesu aŋŋambye oli bw'oti ne bw'oti yesu n'aŋŋambye ogenda kubeera bw'oti ne bw'oti yesu n'aŋŋambye okole bw'oti ne bw'oti ne kiba kubanga ye aŋŋambye naye bwe nnaakira ku makya ne nneeteeka mu kiti kye tomalaako kati nno osooka nno emizimu gijja okukuba gikwamuse mu bbanga ogwe wansi ati omusumba taliwo gwe musumba gisumbe osobola otusumba ebizimu n'emisambwa atuuka wano n'akubba n'omusama ne guvunnama ku ttaka kubanga ye musumba yayiwa omusaayi bano tebayiwanga ku musaayi obulire ludda wala tebeesalanga yadde kagalo bwe bati balina gye basalira ewalala eyo naye kati ate ogwa yesu gwa muwendo ogwo gw'omuwendo ogwo gwe gutusitudde ne gutuwanirira okumanya yesu is the king of all prophets kyo kituufu king of all prophets omanyi wabasingira bonna ba prophets bwe yabasingira waali awantu awo yeeyambula n'awaayo obulamu bwe n'awaayo omwoyo gwe n'awaayo saddaaka eri katonda n'agamba ŋŋenda kufa ku lwange mukama katonda n'amugamba ŋŋenda kuwa buli kyabugagga n'atuula munda mu ggwe n'enfuga kuba mwoyo mutuukirivu atudde mu yesu moses yayawula amazzi yesu nno yagayimirirako buyimirizi mpulira essaawa mulinnya lya yesu erisinga amannya gonna oyo kabaka ttendo olowaazi falaawo we yafiisiza omwana we essaawa eyo the 10 plagues netwogerako eyasembayo yagamba all first bones will die tewaaliwo mazuukira yesu n'agakolera mu laazaalo malayika w'okufa wali yayita ne bafa bonna kyekyo kyennyini amazuukira ne gatuula munda mu yesu yesu ye mazuukira ye bulamu obutagwawo ye kwagala kati ate yesu ekitiibwa kyayina n'okwagala kwayina talemererwa byonna byonna abifuga ensi agifuga emyoyo n'agifuga obulamu n'abufuga era naffe twamugamba fuga lamula amina ttendo kyova olaba nga omufaaza yakugamba obutambuliremu bulungi nnyo n'oŋŋamba simanyi tozanguleyo obuguzi kyambalo obwo bukweyoleka yesu atugamba the first time I saw you negamba yesu atugamba obufaaza taata mukati nasoma obufaaza obwo nekati netugira bwe tuti bannange yesu akyakubanja obufaaza aha yesu aŋŋambye nkubuuza ennyimba z'oyimba ziriwa oziteeka wa
Olinga mukama atugamba olina ennyimba z'olina n'ezina wezitudde tezinaba kufulumagira mu studio. Neeyimbira byange. Yesu agambye jjayo mukama atulaga nowa muserious. Naye mukama atulaga olina ennyimba z'owandiika naye ennyimba ezo zibadde zibulamuko okubanga zeepanga ebitabo byonna gyenapanga napanga napanga namanapanga nafuka. Natwala CD yo ne bateekayo mu studio ennyimba ne zifuluma bulungi ate nalina eddoboozi eddungi munyinyireso ezisinga amannya gonna. Bya music nnyimba byange. Twagala ennyimba ezo zijjayo olw'ekisa kya mukama nti katokola n'obuweereza bwe baakugamba Father wange na n'obukyankalanya kati Yesu atugamye. Kati atantampa bibonerezo. Obeera mu kigambo kya mukama obubabulira bulungi bwa Katonda. Buli lw'oyogera obulungi bwa Let me tell you, even if you just speak out the name Jesus Christ to someone, glory and heaven will open to you. Nobera onogamba mno nomugamba Yesu mulungi gwakolera ebirungi notambula butambu ekyo kyokka kimala abaana b'okubanga bazibwa bujja. You're talking about the God in heaven. You're talking about the goodness in heaven in him because he's the glory. I'm proclaiming his name. Amen. Yesu. Kubanga Yesu alimu ebintu ebyo. Bisatu. Father, the Son, and the Holy Spirit. Trinity. Yes. He's the kingdom of heaven. Yakisumuluza ekiggula eggulu tewali asobola kuliggula ne teri only him. Olaba sitaani afukamira wansi n'amugamba wandi taata n'amugamba beera awo n'amugamba ngi sitaani omulimu gwalina muli ogwo okukema. Ky'ogamba Katonda oyo amanyi okukolaganako ne sitaani. Ng'amwagaza ki? Anti mbu tumanyi okugendayo ne twetonda. Yajeemera Katonda mukama n'amukanyuga n'amukanyuga ku nsi bwe yabeera ku nsi ye n'asalawo yeekolera ebyo by'ayagala kujja kukema. Mbu tulayira obutaddayo okukola bibiina mbu n'ayita sitaani namuga ddayo nkemere ku muntu oyo. Kati Katonda ate oba olina ekiti ky'omutaddemu ekirala ennyo? Ekiriwa. Katonda oba otandise okumugamba nti yalagira okukema abantu. Ate nga yatugamba tokola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. Yajeemera Katonda ne bamukanyuga bwe baamukanyuga n'asalawo agende eyo akole ebyakola gwe naawe okkiriza ekintu kimugambe nti muli nyera Yesu erisinga amannya gonna amen ate amen akwagala kubanga Yesu mulungi wa kisa Yesu mulungi kwagala Yesu ttendo ayambadde ekisa n'okwagala amaanyi gali munda mu ye Yesu nakisomutwe kubanga oli mulungi wa kisa oli ttendo oli kwagala oli nantameggwa tomeggeka. Yesu nangamba yogera ku bulungi bwange n'ekisa kyange is the kingdom of divine mercy is the light of divine mercy amaanyi agali munda mu ye n'ekisa ekijjudde munda mu ye kwe kuwonyezebwa kwati kwa mukama. Mukama atugamba kansa bw'okobola erinnya Yesu oli musawo asinga basawo. Amina Yesu. Mukama n'atugamba lwaga. Mukama n'atuzayo ensambya hospital. Mukama n'atugamba mulinnyira Yesu waliwo omukyala mulinnyira Yesu azadde omwana naye mukama omwana n'afa. Mukyala afudde ng'azaala omwana essaawa zino twogerera mulinnyira Yesu naye mukama atugamba essaawa eno tuba twogerera kiba kibulako eddakiika nsaba amuwe obulamu nsaba amunyweze hamulago hospital. Mukama atugamba nti junction kijandaga amaaso galaba. Mukama atugamba eddwaliro lye mulago. Mukama atugamba eddagala tewali obulumi bungi accident atuziza ewali abantu ba accident wali omusajja alina obulumi akaba nyonyala jana abasawo batono nnyo nnyo mukama mudwaliro bwatulaga naye ate obulumi bungi nnyo kansa eddagala lya kansa kaba kacupa katini nnyo bwe kati kali mu grams 900 to 700 grams. Mukama atugamba kanso baka ntu akukasirisaako ku bulumi naye mukama atugamba kansa agenda growing bwati kansa ayingira mu nnyama n'agenda nga growing kaseero ka kansa kaba katono nnyo bwe kati kalanga bw'olaba blood gundi red blood cell kaako ne kabeera kali mu nnyama mu musaayi ne katuula muli bwe kati kalina omumwa musongovu kagenda kalya ku kati kalya ku nnyama kalya ku nnyama ate ne kagenda ate ne kagenda ne kalya ku musuwa ogw'amazzi ne kabeera nga katta amazzi ago kansa n'agenda ng'azimbye okugulu olw'okubanga amazzi tegalina bwe gayita omusaayi tegulina bwe guyita. Mukama n'atugamba nti kansa n'agenda ng'agulowinga bw'ati kakati eddagala eryo bwe balikubako ne libanga erigenda ne lisiriiza bwe lisiriiza wano kansa nga yeeyongera mu maaso ng'akuba ekkuuna naye nsaba Yesu wange omulungi ajjanjabe endwadde. Mukama n'agamba eddagala lya kansa tono nnyo. India. Mukama n'atulaga India n'awandika ekigambo operation room. Waliwo bajanjaba omutima ayina emitima ebiri giringa egyakwata bwe bati nga yazaddwa ayina omutima munene bwe bati neno abalongo ne beekwata India. Waliwo abantu abeekuteeka babiri ensi eyo mukama atugamba ebyewuunyisa ebiriyo. Waliyo mu India chachi ntono nnyo bwe bati basabi nnyo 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 mu India naye mukama n'atulaga musisinga ayita bwe bati Russia. Russia. Mizairo yiyo eri ku pending
Eina webugumide, webajitade, ebala. Nechuka position. Evude, Russia, teine ngeri diya kubama akarimi nge Germany, ba president, wali nga ba tude. Tuina president wa Russia, tuina wa Korea, Argentina, German, Kuwait. Amina Yesu, America. Wali nga ba mugamba, miza ireyo jisirise, wampaka, ayogera, aina usungu. Tayagala kumula gida uya yigide. President wala shana yoba na yoba na yoba, gambe na yoba na yoba, tayagala kumula gida. Na yente mukama atugamba, ayinobu tuwa. Ayinobu tuwa tuinao mukama atugamba, walo miza ilu, elu waguru, nene, elu dide, na wabela unu ujidako. Miza ilu, elu wabarebu kabwe bat, enako unu ujidako, elu ujidako, kati unu ujidako butuwa. Unu miza ilu wabala, mididako ujidako ujidako, soboro kubamu nyanja. Kane yimigida enso kane roundinga bwe tine roundinga bwe bati sababu kama katonda ajisibe muri nyirya Yesu neri okekirira nesoka miza iro bwe yimigida bwe bati bana miza iro bwe yimigida bwe bati ina obuvayi bwe nakora neye bikura netani ko kubala meters bale kanyu bako e Germany, Australia, Canada, South Africa bale gele kuba Africa yonna neri okejiddamu wane jisibe. Yes, that can't come away. About Babat and so called World War. Hitler. Mukama Natugamba. Sente. Amafuta. Libya. Amafuta. Amafuta Galinga Gekweke Libya. Mukama Tugamba. Yes. Mukama Zizizayo Zabadena Gugam. Mukama Yogi de Kokumafuta. Amafuta and Amafta Gagena Kudamuga Bray. Mafuta Tigay Yungi. Bugabela Mutaka Wabat Gabela Gabuguma. Nem come out to Laga Galingata Age Yungi Mabigiri. Chino kwa magamati kajawe kashane kate niko kubanga gabula. Gekwe ka. Mwini nilaiswe nisenga mani magona. Amina tenu. Ah, Libya. Libya. Tuina ya maje. Na maje gabu. Kali Libya gabu kakute mungu baro. Lutaro. Amina Yesu. Amina. Ndoza tuweji sara. Amina tenu. Sabamu kama katonda atu nyeze. Sabamu kama katonda atu wanidi. Ateme kuwa watari kubo kubanga. Ah, President wa Russia. Na imirira bwati na kwatu omusalaba omusalaba ngakuliko Yesu wa black na kwatu omusalaba na kustula bwebati na saba katona na mgamba mukama nzikiriza ngole chintu chengendo okukola ensi yonna entegere nti newe jiba myaka emeka disgala bamanyi abana babwe n'abazukulu ne bannakabi aliagala akole ye kiri ewunyisa ensi nsaba Yesu wange omulungi muli nyerya Yesu akolenga bwayagala kuba Yesu bwakolanga bwayagala ekisaakye kiggumira. Kubanga ye buyinza. Katonda tusobola kukiriza muntu kukola kintu kya bulabe kubanga Katonda ateye byonna. Amina. Mukama natulaga nga America yeefulumiza ennyonyi. Amina Yesu. Amina tendo. Mukama ennyonyi zizo ne badduka emisinde. Abamerika ne bajanga badduka ne balyoka bafulumya ennyonyi. Akanyonyi kali kabulunyonyi buli bubeera munti bwera straight bwera tubulwane. Bwefulaneke fulane busoka bwetolola bugende Russia. Nibuyite Russia. Zizo ne zidduka wansi w'amazzi mukama n'atulaga bagiyitabula mazzi mpanvu submarine yiyo ne submarine mukama atulaga bwe betambula mazzi eina ango ebekola ekole einake ebala. Ebala yiyo webe ebala mukama atugamba netambula negenda neta submarine yeyo mukama atugamba eri sensitive mu nsizo nezijeri nanyi nezibanga ziri meters 10 esobola okumanya mukama atu kilomita 10 yes kilometers 10 mukama atugamba esobola okumanya e Vietnam ne sensinga danger e Vietnam olutalo yes mukama atulaga president wa China na avayo. Amina ten president wa China na avayo. Warasha na avayo. Nibaja ni mekwata mungala. Atenga banyifu. Simanyi wachibio kute mungala. Atenga walinga watese chumchumu. Atene banyiga. Waluo aina speed limit mubanga. Ni wabedo. Yeso. Mukama atugamba. Space seyo. Abazungu bajikote sezo kubeda. Nga bajitambuli demu nye nebama nyogulu unjibu ayo.
Mukama atugamba buli omu alina amaanyi gas. Aha. Mukama atulaga kya. Nga giyita bata. Eringa bola dish. Eri waggulu. Satellite. Satellite. Yes. Eri waggulu satellite. Ayayayayay. Escaninga Africa. Nescaninga a. Satellite esika amaloboozi neewuliriza amaloboozi agali mu parliament neemanya amaloboozi neewuliriza amaloboozi agali mu state house ne bamanya endowooza yo ne bamanya gwe tosobola kumanya wala nnyo kati mukama tugamba kino bafuna information yeyo yonna yonna mmwe mugenda okujja mu conference nga ba president olwedde baba bategedde dda kyemuzzaako kyozzaako ky'olowooza na kiki ky'oyagala obeere era na kiki ky'oyagala ekigenda okubeerawo era mukama atugamba essensinga miles kiyo eringa enana okay kati satellite eri ebeera dish wet erina omutwalo ziringanga senta pentagon yesu baaziyise ezisikaninga amaloboozi okumanya nti ono president tata ayagala kubeera president wa ggwanga olwedi baba bamanyi yes baba bamanyi bo banguwa mangu to interconnect n'omuntu omulala anaasobola okuwanirira ekyo ky'oyagala okuvaamu oba ky'oyagala okutabeeramu it is the satellite yes kubanga eri wai natugamba nti eri wai erina eddoboozi liri kiriya oyogera akagambo katono bwe kati eri sigino neeyambuka nemala neddayo mu amerika ne banemu nebanyiga 1 2 3 satellite connecting power act nebawuliriza nebagamba president wa russia ayogedde bati owa amerika ayogedde bati owa uganda ayogedde bwe bati nebaconnectinga byonna neba yes gyetugenzeyo amin attendo Amin. Amin akabaka, Amin alwazi. Saba mwe mtukirivu amweze. Saba mwe mtukirivu akole bulungi muli nyeri Yesu elisinga. Amin a Yesu. Nze do Yesu bya ngambi. Siogera bya mwe mwagala nenze njogera kabaka bya ngambi. Yesu natugamba leta go bugabirizi muli nyeri Yesu elisinga manya bona. Amin a Yesu nagera ku parliament muli nyeri Yesu. Muli nyeri Yesu elisinga manya bona saba mukama atunyweze. Baje tulaga walanyo mwe mtukirivu atange na kugazia. Amin a Yesu, Amin akitendo. Mukama anyweze mukama agabirire mulinyira Yesu mulinyira Yesu senga manyona sawa mukama abakume sawa mukama abawanirire sawa mukama abanyweze kubanga Yesu akola birungi byokka yakwagala yetendo anange nebasa abantu bananga abazze wano mulinyira Yesu senga manyona nye mukama bawo mukisa mukama abagabirire mukama abanyweze mukama atemeko itali abali ebweru bonna nsaba mulinyira Yesu mukuru Solomon Kaweesa mwe mtuki ba mnyweza mukabirira mu obulamu obutaggwaawo abaana bange mukama ba obulamu obutaggwaawo mulinyira Yesu akola ebirungi byonna mulinyira Yesu erisinga amanya gona n'abasabi ba wano mulinyira Yesu mukama abanyweze osu mukama akuwanirire oyo katonda ataggwaawo oyo kabaka bwegunesa oyo kabaka w'okwagala oyo kabaka w'amazima oyo tendo nenebaza mukama okunfuula kyanfudde nkyebaza mukama nandibadde nkiranzira nandibadde wane nebaza Yesu okukka nga simusuubira okukka nga simukulidde simu kuba sigirina n'okwogera naye nz'omwana w'omunaku ate Yesu n'anfuula ensonga naye nebasa mukama maama wange mukama mwobulamu mulinyira Yesu esinga amanya gonna amwabaza amanya akola ebirungi banange mukama bankomere abakimusinga okwagala ekitiibwa n'ettendo kijje eri mukama amina Yesu kasita tumaze amina banaye nange sigenda kusukkawo mbebaza bwebaza kulaba n'okusabusikurayibinga n'okujja wano nga mulabye essimu ezo eziteerwako mukama katonda abatukuumire tuusa omulundi ogunaddako.